nga walabye naye kugambe abantu bali n'obusungu abantu bali n'obusungu mazima umusajja yandaze obusungu n'engamba ate mbeera akiija ataddewo musomere ku byawandiikibwa ebyawandiikibwa mu Bayibuli awaayinze nangu ebya Bayibuli sinamanyi bulungi manyi byeno waffe nze katika nkusomere tewali buzibu nsomera Luberebeerya 4:7 obusungu bwabwe bukolemera kubanga bungi n'obukambwe bwabwe kubanga bwattima mu butuufu bw'obusungu bwabadde bungi kubanga yatuuse n'akaseera n'ava ne ku munamagoto abaddeko n'abaako ate ebintu ebirala bye yayingiridde ne ŋŋamba ye ate kati kiki kino kwongera ekyawandiikibwa engero 14:7 ayanguwa okusunguwala alikola ebyobusirusiru 18 abatalina amagezi basikira obusirusiru naye abategeevu basibwako engule kwe kumanya simanya wa mwanu kudde yes nabadde mwanu kudde kubiri ebyasuuse nabadde mwanu kudde ndowooza mwe yajja obusungu buno bwonna laba ngera 26 toddangamu musirusiru ng'obusirusiru bwe buli era naawe olemenga okumufaanana 5 oddangamu omusirusiru ng'obusirusiru bwe buli alemenga okuba w'amagezi mu kulowooza kweye nga bingi ate nno nga nkyakwongera okyanyongera ngera 27:22 ne bw'osekula omusirusiru mu kinu n'omusekuzo mu kasooli omusekule era naye obusirusiru bwe tebumuvengako kitegeeza ne bw'osekula omusirusiru mu kinu nga bw'osekula emmere y'empeke obusirusiru bwe tobumuggyamu Anna.